bigenda maaso kale nno n'otandika okuwanka wanke meme kiba kirungi omuntu akwagala bakubira essimu kwatirawo kubanga okwagala okungi kuleeta obujja ate obujja buleeta obuzibu zempi ziri olize yamize oli muwala mulungi ono ng'atandikamu waana kati nga mugamu neetodda mukaaba abawala abalungi nga mwe tebakaaba n'ekyo olina okumanya Jovani akwagala era nze saagadde obe nga munyiigira lengera sebwavu nkaleebale nnyo kubani oli musajja w'amagezi nnyo neyansa amagezi gampadde nkyalina okukolera munne bagamba nti munno mukabi kali nga mugamu n'ekyo bayita munno mukabi ye munno ddala ye mukwano gwo oyo akuwa ku magezi akulabula naye mukwano gwo aleeta amagezi g'engwala semberayo ng'ajja emikwano egimu giba mibi nnyo kaakati munnange oluvannyuma tugenda okudda eno Moses bannaye nga oluddeyo senga embeera tetabuse ate embeera ya senga senga ayinamu kaasima omanyi inihera eno baba girifiriinga kati weba yakaze eba tekyalina mugaso senga obulwadde bumuyisizza bubi ekirwadde kyathima kirabika okuba nikikulidde ddala tugenda maaso kaakati munange oluvannyuma tugenda okudda wano maama atuddeko wali omulimu guno ogwagala obadedda yayita Moses walabiseeko kati ng'asooka mugamba naye gwe mwana gwe kiki kyotegeeza simanyi oba omulimu guno ogwagala oba tukyagwagala olunaku lweggulo teyazze ate olwaliro lwazazze kikeerezi namugamu nesenga yabadde mubeera mbi ate nze nina okubeerawo mujjanjabe ono awulira namune mbadde nnosa okuleka ndi mulabirira nobaako kyenyamba ku kyeddagala so kati nga mugamba wajja okusaba omulimu ng'okimanyi senga awo gyali tewandisabye mulimu ng'okimanyi obudde obusinga ojja bumala eri ne senga awo ng'omuwa ddagala yamugamba nibansonyiwe yagamba omulimu agwagala kubanga guyambako ku buvunaanyizibwa bwe waka naye ate nesenga naye alina omufaako amakulu g'okukola kulabika ni alabirira omukadde oyo abadde amugoba kati nga gamba muuli agambye nti senga bwe muyi gwe toddamu kweyogeza eno wangi ekintu kino maama naye okikwata bubi bambi nayejjukira nti muntu era alwaza tonyumiza bantu genda otwale ebiwali eri twala ebiwali efirimu yaffe egenda maaso yamutunulira n'amunakuwalirako bambi jjukira emukwano gwamuwa ku magezi kaakati munange oluvannyuma katukwate kuba okuddako mu maka ga Toto Walodi. Toto Walodi alina ennyumba Toto Walodi alina entebe yeewuba Toto Walodi alina kibebi kikino kibebi bali wano bali ku ice cream ne kajuice Toto Walodi ali wano ali mulaavu ebiseera ebisinga buli olaba nga omuntu alina ebbuba eringi manya ate yalina gyanyiga amapeesa njagala olabe kati seba alina kabebi katudde nako wano ali mukamateza kwanza akanyiga amapeesa bali mu poloteeri kati ekimanyi nti mbadde nnonya olugoye lwewaŋŋamba olugula ate nagala miliyoni 4 obwana buno obweyogeza buno nga bubega emimwa buno kati kumba ono we bamubuuliriridde nnyo namugaa nti omuntu okukububira n'okulwana naawe mu ngeri y'obutamanya gy'oli alina okwagala kungi lye bayite ebbuba kati yasala wajje babe nga boogera kati kumba ono ssebo ali occupied bamu occupyinze waliwo matter is something which occupies space and has weight. There is matter on the chair, another matter, 2 matters. There is 2 matters here. Kaninga gamba atona atulaba yani yaja natuka kasobo ngati ulira baby kati mbadde story kiki ekiriwo gwezindeka soko nineka leka naye ntugede ndekonyonyola biki nkusanze muli eri omuwana inotika ebisige ndeka naye soko ndekemu mwana mpowamu baby nawe ndeka afuse ndeka jangu nafuka jangwe nawe njia kubevi oluyo enviri ezo zesanirire stupid
Jovani kati leka nayo nkunnyonnyole tolina benyinyonnyola kyenkusanze okola kimala okwennyonnyola omwana n'afuluma kati ekyebyo yawulira busungu bwomutapana kyava afuluma oba alazeewa kaakano omusajja mukulu agenda maaso emirimu gye gya bulijjo egyokulekani akola ekyo kyateekeddwa okukola tugenda maaso nagaye tulaba olutindo Moses obulamu bwange si bulungi iba nange ndulina erabiro kwekale kuntaasanga mami ayomba kyokka naawe ekyo kinalina okukola kuba bamune bagamba munno omukabi ye munno ddala Moses osobola kikkiriza nti Jovan namusanze n'omuwala omulala olimba naawe kyokka wenyamalabi Jovan atandika okwegaana kaakano ekyo omanye ekyomutawaana okuva lwe yafunye Moses buli nsonga yonna gyagiwaaba zewuki ng'amugamba namusanze n'omuwala ssebo nga bali eri yenna agenda maaso ssebo tunaaba n'omukazi omulungi kati naye nga omukazi omulungi nga gwe lwaki abaakugattako omanyi waliwo ebigambo ebiva mu bantu abasaasira nga kiringa ekigambo ekikugamba nti oyo mwesonyiwe mukazi omulungi bamugattako omukazi omulungi nga gwe sajja abanswaziza mbadde sikimusuubira kuba ade manya kwagala ekyokukola bane nange nabuliddwa simayina kumanya ate oba simayina kyakukola nenze namulese neŋŋamba waayi kati kamuleke kuba sijja kuddamu era kuuba ebbaafu kazoke maliza n'agamba denzijo njigiriza obukodyo bw'okuwuba ebbaafu mami ono omukozi ono alina obukodyo bw'okuwuba ebbaafu alabika bulijjo agiwuba omwami ono omukyalo ono amulaba kati abadde azze mwana bwa mugagga ayagala ono amuyigiriza okuwuba ebbaafu balina okuyiga okuwuba ebbaafu manyi bagamba ssebo n'ekibi tekibulako kirungi kati ssebo buno obukodyo bwa Moses njagala nkuwubira ebbaafu osooka n'ogikwata bw'oti kale ogikaba ebbaafu osooka n'ogikaba ebbaafu mala okaba ebbaafu n'ogitereza ebbaafu n'olyoka ogiwuba ogiwulire ebbaafu ogiwulire gwe aginamu obukugu kati nkunyumiza ki munange omwala ono okuba ekiri nti obudde bwonna yali abumala ne Giovanni ate Giovanni najja amudisappointinga kati ate abawala omanye ekisintu ekisinga okuleka kibeera kizibu oba ekyomutawaana buli kaseera bayagala ekintu kwegamba ekimusanyusa ate neera ekimulaga okwagala kati mutakoona engeri yalaga nga okufaayo okwenjawulo kati kyasikamanga omutima gw'omuwala ono okumufuula mukwano gwe era nga omuwala kyamusikiriza n'okwagala okumanya mutaka wa gy'abeera kati yamuleeta empaka ewaabwe kati nga mugamba naye kati tugenda kugamba tutya ssengaawo kati nga mugamba nti nze ngenda mugamba nti mukama wange tofaayo ngenda mugaaga oli boosi wange nti nze ne boosi wange kati nga mugaye tolina kukitya manyi abaana bebagagga baba kwegamba abaana babagagga tebamanyi neeyisa y'abaavu baba batya baavu olumu mubeeyisa ng'ensolo kagamba kyobula katonda akuma abaavu n'agagga bagagga kati ssebo kyatuuka eno batuula wansi nakyo nekituula wansi kati kumba waliwo abulira obulala Moses yaleeta ku kasente ewaka kati ssebo omwala ono engeri gyali mwana wa mugagga baguzeeyo ebintu ne babireetera ssenga mbu bajje bamulabeko obulwadde abakyala batuula ku ttaka mu Buganda kwe kutandika omwanjulira muganda we naye ng'onaawulira bintu sanyuseemu okulaba munnange ayogera eddoboozi alinyoola ensingo yagikiise dda munnaye ng'olabe n'obugonvu athima gwaluma amagulu g'ekyanga singa ng'agenda maaso n'okwebaza lengera mukwano gwa Moses byaleese senga bajja omulaba
nkani tugenda okudda eno ewaka aliwere engombe evuga engombe. There is a ngombe pebeing. Ha! Banang. Katonda watu. Ngombe mutaka. Naku zino musungu avubulala. Si atambula nga ali ku sepiringi. Atambula nga ali ku sepiringi. Nayingirawo. Manyama ebekaza mwana. Abaya ebekaza. Nache kinajja kale kyo neche kiri kibere. Ya. Ayingirawo. Hello. Story ki baby mwana. Baby owawa. Baby nawe kimanyi mwana. Omanyawa ninga akimanyi okunyiga kuba kwa jjo. Okusonyiwa kwa leero kati azze Manjagadde. Eresawa. Ukimanyi mama yangamba nje wonna wenjagalira. Nedda sebo toddamu kwogera bigambo mama yagamba ojje wano wonna weyagalira ku lw'okuba nze kati nze ng'ekiri nti sikyakuliyo kati mama naye aba yakuvuddeyo. Kikyonyumya naawe mwana. Kati ate onvayo otya mwana mangu ago mwana nga nkyakuliyo mwana. Egenda maaso ere peresinado mu myaka gyaffe giri Takuwa buli kimu. ng'ogyeko emyaka gyaffe gino. Tebogezi. Kati mwana mbanyala buli kimu kyonna nkikuwa ekyoyagala mwana tuddemu tubeewo mwana. Sawa wone wajja olowooza nno ojja kunkuba empi omale ojja ompe enkyakakadde busimanyi tuddewo laavu teri ku sente. Sonyiwa. Mwana kale onsonyiwa ate onsonyiwa naawe. Olivia. Gwe Olivia mwana saagala tonda ajanye nnyo mwana. Yes. Kati nze namwena nfudde mwana enkoko mu kisasi gwe mwana. Tojja kuyingira ddayo. Agenda omuyita nga ataggulawo. Efirimu egenda maaso. Nkale ye kyava akwate kuba ave wano. Nga yeeyongerayo. Naye mutabani leero kino kiwakoze kibi nnyo. Era simanyi ngeri kije tugera kutandika kwegayira. Kakati omanyi maama ali ku saidi ya mutabani wono. Kati mugambe maama oba omugamba. Owulidde maama kati ate maama nze gwe neesiga maama naawe mami. Omanyiga nga tufunaba kwakalana n'Olivia. Era kakati omuwala Olivia bwe yatusangidde awo. Omwala yabadde akomyewo. Kati ng'agawawe maama. Omwala oyo mulaba maama. Ogwe yatusangidde omwala simuli nayo. Omwala aneesibako ddooyo. Era omwala ajja ne akola ki? Ne yeegayirira. Kati okumanya ono omye ebyawuza tebitegeerekeka. Giovanni akugambye nti yamumye omukisa gw'okunyonyola. Okakasa otya nti faana abutu. Ono yagamba tulina okuleka tumateza Olivia. Asobola okuleka ndi akkiriza Giovanni. Owulidde ekisooka tayagala kuwulira. Nze naadde nnyo omunyonyola mubuulire amazima teyategedde. Owulidde oli omuwala yabeerawo dda nga mwana Olivia tannabeerawo. Kati nze nafuna Olivia oli ne mugjayo olwo kitegeera maama. Naye omukazi alemedde kulooya ngeri amusanze ajje okwegayirira maama. Owulire oyo owulidde. Naye omuntu abeera mu kikomera omuntu azze okwegayirira gwe wagobedda geeti agiggula atya n'ayingira n'atuula n'owulira nga yeegayirira nga wagaana. Kati ssebo yamugamba maama gezaako nnyo omukyala omutereeze. Jjukira baagala ssente ze. Kati batamutereereze mukazi obufumbo buyinza obutaba. Ketaaga. Katugenda okudda eno mu bayaaye. Bassebwavu. Kati balina akawala ke bamulaba atambula nako ennaku zino. Kati mbona aliko enjako. Waliwo omuntu ng'aliko enjako. Ayaka nnyo. Olivia mukwano gwange nnyo. Kati ababuliranga bw'alina Olivia kyaliwe. Naye munange mwana wa mugaga gy'akolera. Kati ate bano abavubuka abamu abakimanyi bw'afuna omwana w'omugagga ng'oyo. Engeri kiri baba bajja obulesi tebaba na mirimu. Kiba kiwedde.
mwana omugagga omugamba mpa kino ng'akuweerawo bakyankalanyemu katubabakanyawo tebatukwesiza omukisa ogwo kati omuyaaye gwe bayita kakembo sinaani ayagala akwate kubo ku mawulire gawulidde nti oli byabadde alina olulenzi lwe era ade bapulaninga okwebasa ssaawa yonna naye mbu baafunyemu okuyombagana n'obutakkaanya kati ate abavubuka abamu bakirabanga mukisa bw'obeera ng'olina omukazi gw'oyagala ne muyombamuko kati waliwo ababa balina okulayika ne bapapa ate babe nga bagenda maaso n'okulayika nti gaapo eyo bagifundikira woddira nga bakusalayo dda omwana w'omwavu mwana sisobola kwagala mwana wa mwavu ndi mwavu njagala omwana w'omwavu tugenda kuzaala mwana ki njagenda okagaleka kusabe bintu byewaabwe oyagala omwana w'omwavu TV nga tebagiina ewaka bagisaba gwe oyagala omwana w'omwavu naye omwana omugagga nasaba kiwuli kimu kirika ogenda okweregereza bafuukidde ddala b'omukwano baabano bali kayemba lengera awusigalo amazina ga awusiboyi geego awusiboyi dansi ya awusiboyi ogimanyi the houseboy dance efirimu yiino mukwano gwa mwana wa mugagga tulengera nno maama wuuno akomawo maama akomawo wulira ali n'akayimba akafiiringa ali mu ddiiro mwataateeka tairozi eddiiro lyalina okusimula wuuno ali mu ligubya Moses mwalandika ddi okucacyankiza wano maama Olivia adanga emetucacyanke genda likasisa bulola ocacanke oyiwa wano obujja bwegaya fuluberi maama munaye togogolera muno nze namugambye omugamba ki nojja n'otandika okuleeta abawusiboyi azinire mu ddiiro gwe tomanya nkonde eddiiro liba lyabagenyi bannange efirimu egenda maaso maama yataama nnyo mwana mukulu kwesirwaza bwesirwaza Moses ade seba afunye omugongo alinga ali ewaabwe yeerabidde ndetse ngaawe yalonda mulondi tugenda maaso ng'ano omusajja mukulu ali eno alina obutabo bwagenda maaso asoma kali ng'asooka ayita omuwala tusooke tumulumbe kati twogere naye naye nze n'ekyokwogera simanya ali ku TV alaba ebigambo tukoze tutya kubala n'omwana ono naye si mmere bayinza omugamba ebigambo ebimutabula mugamba ekigambo n'ataama yinza omugamba ekigambo n'afuuka ekizibu kati se maama yamugamba asooka ajjeko TV basooke boogere bamulumbe kino kye bayita olulumba Jovan yagaye boogere naye bamutereze mu line kisooka amwagala ati si mwetegefu kumukyawa maama baamuwa edduuka wakyamuwalawo dduuka ne baawukane wagumaawe watoyawukane n'edduuka mutandikeko ngati kikinga temwogera mulinga abalina ekyokuŋŋamba naye temwogera ensonga gyetugenda okwogera tuyamba ffenna nga naye kwoli tuzze tulabenga omanyi twagala tubenga tutema empenda tubenga tutema empenda ez'okubanga wabaawo okuba tutereeza kutereeza ki okimanyi bulungi ng'amugamba kye twagala okutereeza okijuwa agenda kunkolera edduuka n'agamba okimanyi omulinzi ono edduuka lyampangira byonna lwakuba nazaala omwana anyirira nga ggwe omulenzi buli kyakola gwe limooti kati limooti bwe ggwamu amanda ekintu kiyinza obutakola
naddala gwe mama nzalira ddala kakati ng'amugamba mama nkubulire waliwo ekintu ekibaleme okutegeera mwembiiriire naddala gwe maama kati muwatandisa jjo okumanya ekiri mu oyinza otya okutandika okumanya nze kyendowooza munsalirawo mwagala mutya okuba ni munsalirawo mbe nga nsonyiwa oli wadde yakoze ensobi naye nno n'okwagala omusajja ng'okimanyi yakola ensobi n'okkiriza n'omwagala nga tolina kyekkola omanya ebiddako byonna oba olina obigumira ate awo oba owedde oba ofuuse wa layisi aba kimanyi tolina gyodda yakussaako empingu ng'eyita mu bazadde anti buli weyaneekyanga nga bw'ati ebyamaguzi n'edduuka bigenda bw'olaba meka byawakaita wanoga mukazi wange kikyoyo kati yabuuza ono gwe lwaki ye tolina mukazi wowoza nze njagala oli simanyi mulemereko gwe lwaki tofuna gwolemerako lwaki gwe tolinayo mukazi saagala nakumuwulira gasiya wamwandwaza mpulira amatu gadduduma Olivia komawo gwe mwana gwe jangu tuwonye kutuyoola kakati tuddako maka g'omubanda baboyi mwana tolaba nti no nyina badde mubanji nyo mwana naye njagala nnyo ddemu oyo Olivia tuwulirize wulira ekyo tetukiganye naye kyakola bubi nnyo omwana okumulaga obudde mu bubeera nabwe olowooza gwe yakikola kigenderedde nti Olivia jangu nkulage seksi yabasalako obusazi bali awo ye n'abagwamu n'abasalako mwana ebyo nate bikyagasa boyi naye kisinga obukulu nze njagala kulaba nga ddemu gwe njagala akomawo mwana mu bulamu bwange naye omanyi ekyo tetukiganye naye nze kyendaba wateekeddwa okubaayo kakyali oba bukyali mwana obusala tekisoboka mwana oyeddemu teyefasa bya bintu byabakyali kyegera tiyesisi muntu nnyo wabasajja mpozi anti kakati labayo okimanyi nti ennaku zino omuwala akola ekintu ekyo kyennyini kyotamusubirizanga kweri kati lwaki obeera omuwakanya kati boyi tukole bwetye ze kamubakwase okyegera mumulinye kagere mpolampola mumugobereza amaaso mumubeereko kuba tumanye ekituufu kyeki kuba titwetaaga kubeera ano nga tuteebereza buteebereza tumanye ekiriwo aizo ate ffe ekyo tukirinamu obuzibu twali tukuvuddemu tujja kikola tukole ekyo kale kakati no ssebo omukulu omukyala ye awulira akyamwagala wadde alina abakyala bangi omanyi mu bakazi baba bangi naye wabaawo gw'oyagala ng'owula ye mutuufu ono yatandise okwambala ku jiini ez'omulembe n'engatto kajjukira no ababaaya babagayi babe nga baketta omuwala ujja atambulira balabe kiki tabanga omuwala yamukyayo manyi abawala bakyawa nga yafunye omusajja kali bamuteega gy'atambulira wayise okujja olabe ogenda okwetegereza kati ate enfirimu egenda maaso ne basuuka batandika mulinnya amanda mutaka tamanyi nti alinnyibwa amanda enfirimu egenda maaso ne balyoka bamugoberera buterevu baasi tujja mugamba katugenda okudda erudda senga agenda maaso alimu kubyakuwaata nga sibayingiddeyo mwara ng'asanyusa okukulaba enyawo tuwulirako wano kyogamba senga obadde okyamujjukira ogamba bo wangambye otono ye muwala esaana babeera bakyala kadi yeewuunya nnyo okuba ni senga akyamujjukira teweesiga amasa omwana ssebo alina empisa ayagala n'emmere abe nga awaata ayambako senga ku kyokuwaata kwata akambe yamugamba kwata akambe emirimu giganya waliwo omwana enfirimu egenda maaso we
ensi yali ekyankalanyeko nga muli ba mukwano naye nga mugabana ssebo muwogo wa 2 buli omu kamukamu. Omuntu mbu akujja mu kyalo n'akufunira omulimu mu kyalo mbu gwa ssente nnyingi nnyo ate naye agufunira naye talina mulimu ebintu ova mu kyalo atudde mu kyalo oli ebyokukola. Embeera ey'abavubuka erabika okuba ni kwegamba obulamu bwakutambulira mu kuferebwa kuba omuntu ayinza okugamba kaakati mbadde nina omulimu gwenjagala nkwe naye nga naakufunira omulimu kennyini naye talina mulimu. Waliwo abantu abafereddwa embeera eno kwegamba nga nzibu abantu ne balimu gitegeera. Muganda wa mujja wa maama wange ate tuli ba mukwano njagala olabe muganda wa mujja wa maama we mbwa mama Moses tudde ku nsonga ya Olivia. Kati buli wajja mikwano gye baba baagala nnyo okumanya ki ekiri ewa Olivia kubanga bba ekigendererwa kyabe baagala okulabika ne babaako ekiba. Baana babaavu tetwazaalibwa Bwetom sokoleke Olivia kigoyogerako ono gwe yajja naye okulaba omulwadde ewammwe waka baabo kidda namu. Nze mama yaŋŋambye nti Olivia lwe bajja ne Moses luli okumulaba obulwadde yabatunuulira n'abeetegereza ngene tuna gye beetunulamu nena kaakati no bano bakisimanyi bawulira baagala Olivia naye eriiso ly'omukulu ono agenda okugira nti banne temutawaana bya Olivia. Ennaku zino Olivia akyalakyala nnyo ne Moses ewaka. Kajukira Moses oli amuyita ssengo n'amuyita maama. Yakumaja kwagala mwana wa mwa. Njagala olabe. Abagamba nti tolowoolerezanga muntu. Esikati ate musenga oba maama yabalaba dda. Omwana oli engeri gyajja nnyo n'ono n'ekirayika omuwala oli engeri gy'abeera ennyonwani ne Moses ayinza okuba amwagala. Lwakuba Moses ebintu ebimu alayika tabitegeera butegeezi. Omanye obwavu bwe bukulinnya ku mutwe bubanga musujja gwa meningitis. Ebintu ebimu batokyasobola bitegeera. Ekyo bankyogedde ndigire naye nga munaye gandi bange mazima. Naye era nkimanyi nti ne bwe mbagamba amazima mwe temusobola kukola kiko. Yabagamba mmwe ekituufu temukimanyi nze saala mundowoolereze. Oli omuwala mukwano gwange. Oyagala tuleetera gundi ate tumale tugende atugayo boyi waffe mutukoze ekizibu nvaawo naawe. Tugenda maaso. Kaakati nomunange oluvannyuma tukwate tudde wa mutaka ali wano abirowoozaamu. Mami ekituufu ky'ensonga ngitegedde lwaki Olivia yaganya okunsonyiwa. Ensonga nange yagiŋŋamba nti yakusanga agenda maaso alina kulabika ni anyumya ne maama we sebyakulimba ensonga nnyo n'agamba nti nina kye nategedde lwaki Olivia yaganya okunsonyiwa. Kirabika baana abakazi mwe mwannema otegeera bule ambuza oba abakazi mwagala kimwana nazaala we oyinza okikkiriza mami. N'agamba maama tokimanyi kumanji kati ekyo omuwala ono kimutabudde apepeya ne Moses kano kasamba boy kati madde manyi byogayo irimu amakulu kati Moses omwana nga asobola okwagala Moses saaga tolowooza ni maama byegamba byakusaaga n'okwagala okwonoona famire zaabwe. n'agamba nabannaye Olivia Moses Olivia ayinza kyokuleka ndi yabeera ku mwana oyo wololo oyo wololo amutwala wa okunenya Moses nga Olivia yamuwolereza. Efirimu egenda maaso. Ekire kisirande ng'ekyo mu maka. Yegwe kati kino wakitegeera otya? Nze nagenda okulaba ng'embeera za Olivia zikyuse nga zikyukidde ddala ne mmanya nti walabika waliwo ki ekitali kituufu. Ne ngamba story ki munnange nga ngamba abasajja bange David ne George balondoole balabe ekigenda maaso. Babalinnya Kagere bagenda okuzuula nga Olivia ne Moses bapepeya mukwano omuyitirivu. Mami gwe badde okimanyi nti no Olivia agende waba Moses. Olugambo lutandise okunkumuka ng'ennyenje. Olugambo lutandise okunkumuka era mutaka si musanyufu ku ekyo. N'agamba kati maama njagala okula olina okubaako kyokula. Ebintu bino olina okuleka ni obijjamu omuzannyo. Katulabe efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso
maama yabirowoozaamu kati aba ali wano ng'ekyamazima bakomawo bombi omuwala yeesibira ddala ku mulenzi ono tamuta ngeni yeye ngeni kati nkitegedde mami ng'otudde wabweru ng'asooka amutunda nga mugamba maama kiki ekiriwo ono kwe kufukamira mbuuze genti tommanyira siri maama Olivia njagala buli kyenkubuuza okinzire mu butuufu bwakyo kitutte ebbanga kinga mweyagala nono omusi byonoonese nakwera mwezi Olivia